Ekiwala ekyo kinnama gwatala nze Katonda waakyo. Nkugambye singa saali nze kyandibadde kyafa dda. Ekiwala ekyo nakibeezaawo mu Kampala okumala ebbanga ddene nga nze nkiriisa, nze nkyambaza era nze nkisuza ate nga tekiridde woowe. Kyali kikyafu kizibu nnyo. Ekiwala ekyo nga kifuluuta kyonna ne kyetikka ennyumba. Nkugambye n'olumu kyafuka ku buliri era nze neewunya n'omusajja bannange yakiwasa. Abantu bannange beetulisizaako bompa abasajja baasiba emitima. Kaakati ekimbu nakyo kitwepankirako. Ssebo bw'okikubira essimu tekyagala na kugikwata ate kibeera e Bulaaya ate kyafuna omulimu ogw'ebbeeyi. Kinnamagwatala ekyo kitambula siwooma kyokka Katonda bannange atonda kyonna kyonna bannange wabula mutuufu omusajja ekyokuba pano beating kubanga n'embwa yali tesobola kukirya nga ne bw'okifumba embwa ewuuta mu buwuusi supu kubanga ekiwala ekyo kyali tekirabikako. Ebigambo bingi nnyo ebyogerwa eyo abantu bye bakwogerako eggwe awuliriza. Abantu abasinga obungi naddala abo be tuwaleka emabega oba bwe waleka emabega oba Edimizaya be yaleka emabega bw'akusanga kati agezaako okwagala okuzza ebintu biri n'alyoka ajjukiza abantu nga be yakukwanako. Ekyo ekiwala simanyi kye mulaba ekyo. Nze nakiwa kapito eyakitwala e Bulaaya naye kyatuuka e Bulaaya nekifunayo abasajja abazungu simanyi nekifuna abasajja abagagga nze nekinneerabira kyamala okutuuka nekisamba simanyi eddaala. Mukama Katonda ajja kukisanga simanyi era ajja kukizza ku ttaka. Omuntu yenna eyali yeefudde akusinga bw'alaba nga kati Mukama Katonda yamugira bw'oti n'awunzika ekibalo kati ate ye nadda ku ttaka gwe n'akwambusa mayiro bibiri boogera. Nkugambye boogera abantu bangi nnyo gwali awo bakwogerako ebigambo ebitasaanidde. Abantu tebamanyi nti buli muntu mu nsi muno alina gye nvuddewe. Teri muntu mu nsi muno yatandika kubeera bulungi ekyapaana. Buli muntu yenna atandika kubeera bubi ne n'osanga oli n'ow'oku kyalo atakuwangako kutuzzi. Okay, kale obusanga kale yali akuwaddeko kutuzzi naye n'akwogerera ebyawa n'ebyawa oba okitegeera ng'ate bwe yali akuwa amazzi ago temwategeeraganako nti nno mpa amazzi bwe ndituuka ku level weti ndikuyamba. Ate abantu abamu mwe mwereetera ebintu abantu abamu be beereetera ebintu obutayambibwa bantu be baayamba. Kati okugeza nze Edimizaya ndi wano osanga omuntu n'atandika okusiriwala. Ako ka Edimizaya kabeera ng'emakindye nga kabeera mu nnyumba simanye etonya emmese zikafukira era nga ffe tokayimirizaawo totwakawanga ku byokulya kamalanga ebbanga eriwera nga kali ku kawunga ate akaasuzeewo akaagaga ne yeerabira nti essaawa zino zaayogereramu. Ayogera ku Edimizaya alinnya ennyonyi neyeerabira essaawa zino nti ayogera ku Nakatudde ayogera ku Aneti ayogera ku Lidiya teekawo erinnya lyo alinnya ennyonyi oba neyeerabira essaawa zino nti ayogera ku muntu ali mu ofiisi ennene akola obwa maneja oba ali MP oba minisita oba kwegamba ekifo kyonna ky'olimu nga kisinga kiri kyowalimu. Abantu baawunga. Nze ndowooza buli muntu yenna yali badde omuntu amwogererako mu kiti kye kyamulabiramu kubanga teri muntu Katonda gwe yatonda nga atandikidde okubeera waakabi oli n'atandika mukiraba nno kisiwuufu ani ataakiraba. Wali oyagala mu butabeere munyirivu nnyo ate mu bukulu asiwuuke. Omuntu oyo essaawa zino gw'oli mu kwogerera ebifuukuule mwogerera essaawa zino ng'omanyi nti kati maneja era ng'asobola okukukozesa. Mu kifo ky'okudda eyo imwe abantu mwe abalina emitima egy'ekirogo okukuba emimiro ne mutandika simanyi ne mwogera ebyawa ne mukolima ebikolima ebyo eby'ekisiru tuukirira omuntu oyo kubanga omumanyi oyogere naye olaba oba asobola okukuyamba naye n'olaba omuntu oli n'adda mu kutenga ebinnyo n'atikka ebinnyo n'atandika okusiriwala gundi simanyi gundi simanyi gundi akwabadde kino. Mu butuufu omuntu gw'oyogerako nga kati gureedi nnene yakulekawa oba omusuzaako tetwagala kumanya. Abasajja bangi nnyo basiriwalira ku bakazi abamu babalondoola paka bwe babakolako effujjo abamu babatta. Simanyi ekikazi ekyo nakiyamba n'enkyagala nga kiri bubi kakati simanyi kyamala okutuuka kyonna kyonna simanyi nekinneekolezaako kati kindabanga kasasiro oba okiraba waakiri ffenna tujja kukifiirwa
uri nateka mu amanyi nagula abatemu ne bajja ne balondola omukyala ne bamuyira asidi ne bamutemula. Kituufu omukyala oyo yakwagala ng'oli mu mbeera eri embi era naye wali gredi ye n'alaba nga tulina gy'omutwala. Mukama Katonda n'amulinyisa eddaala. Omuntu bw'alinnya eddaala tasigala kye kimu. Gwe mubeera nga mikwano gyo gy'alisiika kabalagala nga kakati munno mulinnya nnyonyi asuubula China avuga zi benzi simanyi abeera Bulaaya simanyi kakati manager kati ate takyasobola kubeera ne mikwano giri gisiika kabalagala igwe gy'olina kakati kkiriza mbu level yo ebeera esigadde olinga akulese. Bannayuganda mwenna mubeeremu akategeera omuntu level gy'omulabiramu essaawa ezo gy'oba omulabiramu. Toyogera ku Eddie Mezaya eyasulanga luli mu nnyumba ng'emmesa zimufukira wabula yogera ku Eddie Mezaya essaawa zino omuntu w'abantu. So tuleeta biri bya kisiro biri ebyabafala simanyi wamusuzaako simanyi wamwambazaako simanyi wamuliisaako kati akola atya. Bw'oba wamuliisaako kiba kitegeeza nti no mwakola endagaano ndi bw'anaamala okutuuka waggulu akuyambe. Abantu abamu beerabira bwe mubeera nga muyina abantu be muyamba mubeera mubayisawo nga baddu ewaka oyamba omuntu gw'oyagala akwoleze akufumbire akukwegamba kwabere shamba boy oba bere mukozi wo kyokka te kati wamala okwambuka levo n'olyoka otikka ebinnyo ng'otandika simanyi akawala ako nze nakabeezaawo nga nze nkambaza nga teri musajja n'omu asobola kkakuwaana kaakati yakulekawo levo ndala nnyo. Mukama Katonda alonda ba Eddie Mezaya abaatuulanga abaasitamanga ku toyireeti ez'enkoma nga tunywa amazzi agalimu enkonge entemo zitambulira nga kati ngira ttaapu ninsena amazzi yerevu ya Katonda eno gye yantuusaako kati. Era bw'oba oyogera ne Eddie Mezaya yogera nange ng'oyogera ne Eddie Mezaya essaawa zino omusajja omufumbo yogera ne Eddie Mezaya alina abaana abazanyisa za iPad. Toyogera ku Eddie Mezaya oli yali ange ekikomando nga tamanyi na bwana asula. Toyogera ku Lydia simanyi Annette simanyi Mary simanyi Jennifer oli yasulanga ku luguudo oba yeetunda yagenda ku kkubo n'afunirako omukisa Mukama Katonda n'amuwa omusajja omugagga n'amuwa omusajja akeyalinga n'amuwa omusajja yasitula obulamu bwe. Eryo lyali kkubo lya Katonda lyali litegeke. Gurwaki ayeyito wakabi ebiseera ebyo lwaki wasigala ku zero n'otunuulira omuntu ng'alinga ekidoli gundi Annette simanyi Lydia munnange mukwano nyambaako munnange nobangoba munju ku lw'okuba wamusuzaako omwezi ku lw'okuba wamuwaako kkookulya tekitegeeza nti naate bw'obeera ng'omusaba ssente okukuyamba akusasulire ku renti ng'olina ebizibu byo ate olina kukuba ssimu ng'omumanyiira. Omuntu oyo olina kumukwana wadde ng'omumanyi ekirungi omumanyi yitamu kumumanya omwegayirire asobole okukuyamba mu kifo ky'okozesa olulimi olumanyiira. Eddie Mezaya maanyi bangoba mu nju kati wamanze nkozeseza erinnya lyange teekawo erinnya lyo waliwo abantu abeeryeyo abamanyiira ku lw'okuba nti n'omuganda wo ku lw'okuba mwana wa kkojjaawo simanyi ku lw'okuba mwakula mwenna ku kyalo simanyi ku lw'okuba mwalinga mwenna ku mulimu simanyi yakuyambako okusuza okukuliisa simanyi yakuyamba okukuwa ku kapito kaakati ate ye yasiraana ayagala akulinnyirire n'ennyumba essaawa zino gye wazimba agenda alangirira ku kyalo senga saalinze kaali gizimbye. Abantu ng'abo abatumbaavu Katonda ky'ova olaba ng'abasigaza emabega kubanga babeera batooletoole babeera bintuntu ebitalina magezi ebiri awo ebiwowongole ebiringa emirambo egifudde akisidenti. Ennaku ezo waliwo yajja we nalaba yamanyiira wininnwaki simanyi wininnwaki simanyi yali ku luguudo nga yeetunda simanyi kiwala kikyafu kizibu simanyi kyayambala ng'empale za bituli. Kituufu teri muntu atandika mu mbeera nnungi Katonda yamuyamba n'amusitula igwe oba wamukwanako ku levo eri nga muli mwenna kati levo ndala rediyo zikuba nnyimba ze empapula z'amawulire zoogera ku ye babloggers boogera ku ye kati ate tokyali levo ye kkiriza mbu yakuleka gwe ddayo onoonye bali abali ebikomando buli muntu walina gyenvudde we igwe kuba kyeyo mu nsi gy'olimu oba oli London oba Bulaaya simanyi Bungereza oba oli wano mu Scandinavia oba oli America oba oli mu nsi za Africa oba oli mu nsi z'abawala gy'okubira ekyeyo oba oli mu Uganda nga Katonda yakusitula ku levu abantu baliba obaleka emabega bakwogerera bibi
bulijjo osanze munnange gundi oyo gundi oyo abantu abamu gambabuulira amazima bwe tubeera n'abantu nga be batuyamba batuyisiza ddala bubi nnyo ng'abaddu bwe omuntu wakuyamba bw'abeera leero nga yazaala abeera nga yaleeta shababoyi okumulerera abaana oba ntegeera bulungi kaakati munno katonda bamuyamba n'amusitula najjukira nagamba bannange nali nfudde baali bankozesa nga house boy baali bankozesanga house girl omusajja nangiranga emmere gyandiyisizza omusajja yankimisanga amazzi buli kaseera oba omukazi ng'ennyumba olunaku ngisiimuula emirundi 10 nayozanga ntutumbi y'engoye nga nze ngikolola ne katonda wange omusajja yansuzanga mu ntebe ye ate nga sisabaakeera ku makya 12 asimanya ateekako TV alaba mawulire ate ng'agalabira mu ddiiro mu ensula olwo kiba kitegeezanga nina okuzuukuka nazuukukanga ssaawa mmeka simanyi ssaawa 10 ntegeekere simanyi omwami wa mukwano gwange yansuzanga nga kati ssaawa zino eyakubonyaabonyanga ku leve eyo yakwegayirira katonda alonda abantu ku kkubo n'abafuula abalangira edimiza ya katonda yannonda ku kkubo n'anfuula omuzibu kati nze nsinga okubeera omuntu ali happy naawe gwe ali awo tunulamu olaba abantu bwewalina luli nakati emikwano gy'olina ate mbasaba abantu bali ababayambanga muli nga mukyali mu levo embi abasinga obungi temubeemanyiiza kubanga bo bafuba balabe nga babazza ku ttaka katonda bwakusitula funa mikwano mipya balimanya bumanya nti okay bwakukubira essimu mukwate oba okiraba ate tewali nsonga lwaki omuwa essimu yo kubanga babeera n'ennugu babeera bakwagaliza kudda ku levo eri nze mbabuulira amazima olitubuulira ku lw'okuba kumanya amannya go gonna kati yayagala okubuulira ab'ekitongole gy'obanoonya obubudamu bwo oba ozannya ddiiruyo yagenda mu bannagamba ekyo nno kyemulaba ekyo kimu kiraba si ye Eddie Mizaya nti ye yenna katudde oyo gwe mulaba oyo si ye Lidia Nabitosi nti ye simanyi ye gundi kwegamba kubanga aleeta olumanyiiro luli abantu bano be mulaba kambabuulire bano be mulaba aba MP be basinga okujja mu zipaliamenti ababajjawe bali abantu ababakwatirwa ennugu bwe babeeranga nabo nga bali mu levo embi ekyo kivuka kimulaba ekyo n'ebiwandiiko ebyakitwala mu yunivasity tebyali bibye byali bya muganda we olw'okuba ennugu oba okitegedde kati mbasaba bannayuganda mumanye levo kwe muli omuntu waba yakuleka kkiriza nti yakuleka mwebuuzeeko bwebuuza olabe omusanzi otya nammwe katonda bye yasuumuusa n'ajja ku wanu n'ateeka ku bbiri mbeegayiridde abantu bali be mwaleka mubalabe bulabi musanze busanze omugambe nkubuuzizzaako bwoba oyagadde muweeyo kasente agule ekyokulya oba oyagadde kumuwa omuguliddo yakagoye oba olugato oba akasimu mukolere ekyo ne tomwewa nnyo nga luli kuba kakati mukama katonda yakuteeka ku levo omuntu buli lw'osituka levo oba oyina okufuna emikwano ate giri haya obeere nti nate otunuulira kirala osobole okuyamba naawe abali emabega kubanga mikwano gyewali nagyo gibeera nga givuga bugaala nga kakati ate gwovuga mumotoka bw'ona oyagala ate okuddamu okukwana emikwano gy'ovuga obugaala katonda ajja kukuggyako emmotoka kuba ojja kuba tosobola kugirabirira mulekeraawo okumanyira bannammwe ku lw'okuba mubamanyi nnyo mwabayambako biro ebyaluli byaluli mukama katonda ensonga lwaki yakuleka ku ttaka nze nkubuulidde mulekeraawo okumanyira bannammwe ku lw'okuba omanyi gye yava kati ali ku levo ndala mulabire mu kiti ky'omulabiramu ekyaluli kyaluli mbeegayiridde nammwe lwe mujja okuva ku levo eriwa eya wansi mbalamusizza yenze Eddie Mizaya naye abantu bano bankwasa obusungu abatamanyi nti buli muntu yenna abeera ne gye nvuddewe Eddie Mizaya.